Bannanga omwami, mwami wange. Bano nzikakkana namu bannange. Bannange mukeeko. Nze wenaakunganyiza engoye. Bannanga omwami wange omulungi. Nina ensonyi. Bannanga webali kumpesa kitiibwa. Webali kunjagala. Mukama atujje wala. Webali kutwagala. Webali kunteeka mu ssente. Bawoza nannyuma. Sente za musajja nze munanga ezakameza ezange tezituukaawo sisobola kwegulira n'ekika kyaffe tekizirina mu ndekenzi bannange mwami wange weebale ekyakagano gonna ganfukamiriddeko bannange tweyanziza nnyo weebale kumpeesa kitiibwa my in-laws in-laws mwenna I love you so much then my mom kigenda kaaba This was her day, her moment. Chovula nakula the Chitoro culture. Ngayagala, they wanted to give me, because they were give away. Mukolo gwamwe gwali mu kalucha satu. Ezo luga, Buganda, ne wabera wa Abatoro, ne wabera wa Abanyarwanda. Yes, ndi mchala Muganda, edilo luga vika tinasala, because they rinya kati Richbov, mbasi chali Susan, na Makula. Oli Makula ga bujingo. Makula ga bujingo mnange, Makula ga pasta bujingo. Ne pavinyo okumisako omuntu omuliro. Ne mwena mwena abaliwo mbeba za mwebale nnyo, Salt TV, Salt Media mwebale nnyo. Banange, this is my team, my family.